na nyonjo sentebu wakati wa butego ateranga yakulira abachara ba DP ku district ya Masaka aje bemmani ejenengo ejebuganda bitegera bulungi na giramu ate makubuya twasinkanyeyo norwezo nze endoza yange nafse sana elinti abantu balina eddembe okukola kye baagala naye tugenda tujja kusinkana n'ebya Buganda tujogereko bya federo Uganda. Baja kuhisiwa chenkanyi mukitegede bona bagenda kuhisiwa chenkanyi kakati kamba gule uhisiwa mbunga chao gede na mbuza nti bimulonde bulungu banange mumani twagamba tebuyinza buli mu mikono yaki y'abantu konstitusiyoni yaffe semateeka yaffe mu kalwaliro kasooka egamba nti obuyinza bwaki bw'abantu kakati bw'oba abantu bwe baba basazeewo nti baagala kukyusa gavumenti ekyuka